amanya nade bose ari kigenyi cyamari muziki kigwe na magumba ibyafa yo muziki kigwe afugwe na magumba gwatandikirwa na basajja bakuru abasokawo nga asoka ari muziki Sulaiman Hire yasoka kuwa itaka wano nibazimba mu kwekibangirizi cyari cyakusari mu jama we bamara mu mwaka gwa 1990 mu mukaga abasaba nibekora mu murimo nibagura wano kundawula yali omukuru wa mutanyi wakakunguru wetugula ku mukundawula nitandika muziki guno guliwo ngaba silamu tokora mu murimo nibasajja bakuru abaliwo nga tukulembera yali chairman yali muziki kati buwere yali omukulembeze wafwe ne imamu yali kuzayi makivumbi nibakola mulimo ogwo tambuza mulimo guno wetukide mu myaka gino 2022 mwesatu nitandika foundation endala iyo muziki guno mupya mukandi wafwe twasabye nalo kajja kutukwatira ko muziki guno mupya gatuliko ne saa zino gwali kutuzimbira Haji Yunusu YY kae tumwebaza muziki Yunusu YY mulimo gwaze ngatukola ku muziki ogwo mupya tumwebaza nyo era tumusabira Katonda mu ngero buwangazi era ne business ze zibenga tambula bulungi ne YY abajiwagira tujiwagira namanyi kuba tukole mulimo gwa tendo twali tulemeredwa ngatunaje tutambulira ibigambo byange inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sigali Said Kigenyi Chairman we na Magumba Mosque. Wano tuzze wano nga tulondoola baganda baffe nga twafuna ke mabega muganda waffe mukwano gwaffe YY lye linnya Yunus YY zo basi zemulaba gwe tutera okubanga bwe tujja mu mbaale bebamu abantu be tuyimirira nabo bebantu abayimirire n'obusiraamu kati bwe twafunye omukisa ogujja mu mbaale kwe kwagala tugende tumukubagize ebyatuuka ku baasi ye mwabitegeera nokusingira ddala abamu mu baafa mwalimu driver we gwe yali ayagala ennyo omu mu ba drivers beyagamba bawangadde naye ne twagala tumukubagize naye okugenda mu makaage ne batugamba nti ali mu field ne tuloza nti ali mu basa akanika naye tumusanze nga ali ku masjid Rugogoma nga ali ku masjid Azimba ali eyo tumukubagiza naye kisinze okutujja enviiri ku mutwe naye akitegedde nnyo bamuyita Sheikh Jamiru Mukuye yasinze okukitegeera naga ne bus eyagwa eri ku poliisi naye siina budde bugenda ku poliisi kudduka mu bus ezo omulimu guno nga gukyantunuulira kibadde kyakuyiga kinene naye nga ekitundu kino nga bwe mukiraba masjidi eno bw'olaba nga gy'emizigiti bajjajjaffe gye baatandika najjo kati omuzigiti nga bwe mugulaba gwabateereddewo wammangako wano ogugenda kubanga guli pulesinga omulimu ogwo ate manyi wano insha allah mungu ajja kutuleetera era abasajja batutere wakufu ng'amaduuka agasobola okuliikiriza masijidi eri naye nga abantu abafaanana nga YY ne bakansala nga bano abavaayo ne baba nga batunuulira embeera z'abantu okusitula ekitundu si kuba nti azimba masijidi naye n'abantu abakola ku masijidi bantu ba mu kitundu ate sikagamba nti bo bali ku ibada bazize kusaddaaka oba kuwaayo amaanyi gaabwe wabula abasasula n'emisaala basobole okuba nti abaana abo bagende basome tusaba bino bibeere byakulabirako tubeere ne bamutiini abafaanana ng'omusajja oyo tubeere n'abasajja baggaliwanga baatugendako tubeere n'abasajja bafaanana nga bannasaking tubeere n'abasajja bafaanana ng'omusajja ono tusobole okuyimiriza ekibiina kya nnabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusokira ddala nja kutuusa okwebaza kwangeri Allah omutonzi
yatusimira ekibiina ky'obuyisiraamu nga kye kisinga obulungi era ne neebaza program za Salamu Charity, Salamu TV, NBS yonna nga programu zaabwe nga bwe ziri tubeebaza okuba nga temutudde butuuzi naye nga munoonya okuba nga mugatta ettaffaali ku Buyisiraamu era tusaba Allah Omutonzi nannyini buyinza yabawa obuvunaanyizibwa obwo abakuumire era abongere amaanyi n'amagezi okwongera okugaziya enkulaakulana mu Busiraamu. Twebaza Allah Omutonzi abaleese leero tulambuulako n'okukyalirako Mukama waffe Yunusu Yusufu wayiwayi nga ye nannyini baasi za wayiwayi nga zisobodde nnyo pulogulaamu eyo okubanga azimba Obuyisiraamu n'Abasiraamu era tubeebaza okubanga musobodde okujja okumusaasira oba okumukubagiza lw'ebizibu by'azaayitamu alhamdulillahi rabbil alamiina naye tumwebaze okubanga tabadde mukoowu n'okubanga asapootinga Obuyisiraamu waneno wetuli mu Mbale oba mu Bugisu oba Eastern Uganda badde abasajja be tulina abayimirira ne pulogulaamu z'Obuyisiraamu abadde Dr. Hassan Wasogali wange omugenzi nga takoowa kudde takooya mukono gwe okukwata kw'ekyo ky'abasobodde okuyimirizaawo pulogulaamu z'Obuyisiraamu ne pulogulaamu z'abaana bamulekwa nga tulina n'omwami ono Yunusu Yusufu wayiwayi era ku ssaawa eno ffe nga bwe tubeera ne basheyi baffe bano basirimaani tubeera tumwogerako nti abantu bano baali babiri naye kati wasigaddewo omu era bwe tubeera naye tumujjukiza nti munnange omuntu gwe wali okwatagana naye mu pulogulaamu zino yavaawo era nywera olabe ng'oweereza Obusiraamu. Wayiwayi ssaawa zino amaze mu Mbale emyezi ng'ebiri n'ekitundu kasookedde yajja mu kisiibo ne tuba nga tusiiba naye nga tusiibulula abantu mu maka ge taddangayo okutuusa kati paka lwatuula ku masigidi wano okulaba nga pulogulaamu zino zitambula. Ekitundu kino we tuli mu Mbale site era wano yali sub-county bali bagiyita Namanyunyi era nga enetwale baliyita Namanyunyi mu Mbale district naye kati tuli mu Mbale mu twale lye Namanyunyi mu Northern State Division mu kkubo erivwa mu Mbale site eridde Solonko era nne kkubo lyolaba lyokutte lituuka paka Karamoja esooka ti omuzigiti guno bannaffe Abasiraamu baakuno bwe bajja nga banoonya obuyambi ne bagwa ku Yunusu ne tuyimuka ne tujja wano ne tulambuula n'asiima n'agamba aa guno omuzigiti tugenda kukomawo olunaku olwali okudda ng'okubakakasa nti tugenda kola twatandika na kukola era we twebaliza Allah Omutonzi yasobola okukozesa Abasiraamu bano foundation ennene naye ate n'abalonda n'omuntu agenda ogumaliriza bo nga community tebaalisobodde naye tukyebaza Allah tetujja kwebaza nnyo Yunusu wabula twebaza Allah yamulonda mu bangi n'amukwasa omulimo guno nammwe tubeebaza mukulu Kaliisa okubanga musobodde okubanga mutuddukirira ne mutujjukanya kiki kye tulina okukola naffe tubasabira obuwangaazi Allah asobole obakuuma n'otukuumira omulimo gwaffe guno. Nze amannya ndi Hassan Mangobe nga ndi omu ku bakansala be division eno ya Northern State Division. Eno ye Salamu TV.